Ramadaani eno abalungi shuria lil umami assabiqa, ebiina byonna ebyakulembera Allah subhanahu wataala mu ibadaati zeyabiwa mwalimu okusiiba binasi lquran. Quran yenyini nga ekikola ekya yekitwegambira kutiba alaikum siyam kama kutiba ala ladhina min qablikum, nga bwe kwalaalikibwa kwabo ababakulembera okukola ki? Okubaawo. Kama kutiba ala ladhina min qablikum, walmuradu huna baani abo Allah bategeeza ala ladhina min qablikum? Hal hum ahlu kitabin? Ba ahlu kitabi Allah bategeeza wano alyahudi wanasara? Aljawabu la. Ekyo Allah subhanahu wataala kyagamba awo kirina itlaq, kibuna umamu zonna ezakulembera nti Allah subhanahu wataala yaziteekamu okusiiba. Kitegerekka. Wabula kyetulina okumanya nti Allah bw'atulaga nti nno ne umamu ezo ezakulembera zaalimu okusiiba, la yastalizimu dhalik, ekyo tekitegeeza nti nno nabo basiibanga mwezi gwa Ramadan oba basiibiranga kaifi yenyini gye tusiiba oba basiibanga ekigero kyenyini kye tusiiba. Wabula tugamba nti Allahu alamu kaifa kana siyamuhum, Allah yamanyi okusiba kwabwe kwali kutya. Kitegereka. Naye Allah yabateekamu okweziizaako okulya okunywa, yebaziizaako kigero ki? Waddembe okuba nti zaalina 15, waddembe okuba nti gyali myezi 5, waddembe, Allah yamanyi kyeyali yabawa, gwali mwezi ki, Ramadan oba wahakatha. Fe kyetunywezaawo nti kama kutiba ala ladhina min qablikum, kyetunywezaawo nti nno emirembe egyakulembera owekitiibwa Allah subhanahu wataala nagyo yagiziizaako okubeera nga owekitiibwa Allah nagyo yagiragira okubeera nga gikola gitya? Yagiragira okubeera nga gisiiba. Ramadan yalaalikibwa ddi? Ramadan yalaalikibwa ddi nefuuka ibaada ey'omu ddiini yaffe ey'obusiraamu? Shuria fi sanati athaniya wahatha bil ijma. Ramadan yalaalikibwa mu mwaka ogwokubiri bil ijma, tekiriiko mpawo wakati w'abawulama nti Ramadan yalaalikibwa mu mwaka ogwokubiri. Omwaka ogwokubiri bada albitha oba bada alhijira? Bada albitha twategeeza ki, Abdurahim? Oluvannyuma lw'okutumwa kw'omubaka Muhammadi sallla sallam. Bada alhijira twategeeza ki, Abdurahim? Oluvannyuma lw'okusenguka kw'omubaka Muhammadi saa sallama okuva e Makka okugenda luddawa? E Madiina. Kakati Ramadan shuria fi sanati thaniya bada alhijira, mu mwaka ogwokubiri oluvannyuma lw'okusenguka kwa Nabbi okuva e Makka okugenda e Madiina, Ramadan nebeera nga yalaalikibwa. Kiba kitegeeza nti saama nabiyu salla sallama 9 ramadanat. Kiba kitegeeza Nabbi saa sallama yasiiba Ramadaani meka? 9. Lwaki? Kubanga omubaka Muhammadi sallallahu alaihi wasallama tuwufiya fi laami alhadi ashar, yafa mu mwaka ogw'okkumi n'ogumu fi shahari maatha? Nam, fi rabii al awal, fi rabii al awal. Omubaka Muhammadi saa sallama yafa mu mwaka ogw'okkumi n'ogumu mu mwezi gwa Rabii al Awal. Naku z'omwezi mmeka Nabbi ziyafiirako? Wangi seekabiraali? Aa, saagala jitihaadi esebu. Ennaku z'omwezi 12 omwezi gwa Rabiul Awal, ennaku z'omwezi 12 lwe lunaku Nabbi saa sallama lwe yafa. Ekyo kikakafu mu bamanyi b'obusiraamu, yafa ennaku z'omwezi 12 omwezi gwa Rabiul Awal. Kakati nekitegeeza ki? Nekitegeeza nti abakuza mawuledi hakikatan bakuza kufa kwa Nabbi, abakuza amazaalibwa ga Nabbi bakuza kuki? Bakuza kufa kwe. Lwaki? Olunaku Nabbi lwe yazaalibwako lam yazal mahilla khilafin baina al ulama, abamanyi balwawukanako nnyo, tetulina lunaku lukakafu bamanyi lwe basibako amanyo tuno Nabbi lwe yazaalibwako. Kitegereka. Kyokka ate olunaku lwe yafiirako lukakafu, yafanga ennaku z'omwezi 12 omwezi gwa Rabiul Awal mu mwaka ogw'okkumi n'ogumu, ate lwe lunaku abazuuzi mu ddiini lwe bakulizaako mawuledi. Lwe bakulizaako ki? Mawuledi. Kale singa waliwo ekikakafu ekikuzibwa wano kuba kufa kwa Nabbi sallallahu sallama, so si kuzaalibwa. N'olwekyo eyo bidaa enzuule balina kugireka, kubanga teri mirimu gyaffe egy'obusiraamu omubaka waffe Muhammadi sallallahu alaihi wasallam gyatujjira nayo. Amma Ramadan yalaalikwa mu mwezi ogwa Shaaban mu mwaka ogwokubiri. Mu mwaka ogwokubiri omwo mwalimu ebintu ebyenjawulo. Aminu Muwafiki agamba atya? Agamba nti farudhu siyami kad ata, farudhu siyami kad ata maa zakati ya fata, farudhu siyami kad ata maa zakati ya fata. Kitegeeza ki? Nti omwaka gwe gumu era gwe gwalalikibwamu ne zaka. Omwaka ogwokumeka? Omwaka ogwokubiri. Thumma al adhanu shuria walkhamuru aidan munia, thumma al adhanu shuria walkhamuru aidan munia. Mwaka ogwokumeka? Mwaka ogwo ogwokubiri.